Police yungudde abasirikale baayo abasoba mu 200 okuva mu kitongole ekiya Field Force Unit FFU abambala uniform y'ebibombola bamanyiddwa ennyo mu kugumbula abeekalakaasi batwaliddwa mu bendobendo ly'e Masaka okufefeta abatemu abatadde bannamasaka ku bunkenke. Olituukidde leero ng'abantu abasoba mu 200 be bakattibwa mu ttemu erikolebwa ku bannamasaka ng'abalikola nakati ekigendererwa kyabwe tekinnamanyika. Hassan Kasingi, director w'ebyobufuzi mu poliisi agambye nti abasirikale abama 200 bagenda kwegatta ku bannamagye okuva mu nkambi ye Kasijjagirwa n'ab'ebyokwerinda abalala abayiriddwa mu bitundu ebyo. Waliwo abaserikale abava mu kitongole kya Field Force Unit abambala ebyebombola ebyo. Tugenda kulaba nti buli district ne ku sub county omanyi kati tutulaningira ku sub county olugombolola yonna tujja kuba ne at least a platoon, kitegeeza nti tuyinza okubeera n'abaserikale nga asatu buli gombolola mu districts ezirina obuzibu obusinga districts endala. Kale nno beebo bava mu kitongole kya Field Force Unit. Sister agencies weziringa bw'omanyi tukolera wamu tuyina Kasijjagirwa military brigade ya mechanized tukola bulungi nabo, brigade ya General Sande tuli naye, intelligence services tuli nazo. Asani Kasingi agambye nti poliisi eregena kusindika pikipiki ezisoba mu 10 ne kabangalizaayo eziwerako zanguyizeeko abasirikale bano mu by'entambula. Kasingi agambye nti pikipiki ezo ne kabangali zijjiddwa mu bitundu by'eggwanga ebirala ebitebenkevu. Tujja kuleeta motoka tuzijje mu bitundu ebirala, patrol cars tuziteke mu bitundu ebya Greater Masaka. Tujja kujja hizi pikipiki eziriwo ze tuyina empya, tuyina pikipiki empya zibadde zigenda mu kitongole ekirala naye ku nkola eno tujja kubanga tuzideployinga bitundu bya Masaka. Tuyina pikipiki zisuka mu 10 tugenda ziteekayo zijja kukola. Kale n'amafuta n'ebirala, emmere n'ebirala, log plan yeeyo yetugenda kukozesa okulaba nti nno tubeera mu bitundu abantu bye babeera nga bafiringa insecure. Poliisi erewadde ab'ebyokwerinda abasindikiddwa mu bendobendo erya magezi okwata omuntu yenna anaasangibwa ng'atambula okususa ssaawa emu yakawungeezi. Tuteekwa okulaba nti tuteeka amateeka ga kafyu mu nkola. Okuva ssaawa emu tewali muntu kutambula mu bitundu bya Greater Masaka. Naye ukikola tuteekwa okubeera n'abapoliisi baffe mu bitundu. Amateeka ga SOPs kafyu ekyaliwo. Kafyu okuva ssaawa emu ey'ekiro mpaka ssaawa 11 n'ekitundu tewali muntu kutambula. Naye abantu batibwa ssaawa 6, ssaawa 7, ssaawa 8. Kiba kitegeeza nti waliwo abantu abakola ki? Abatambula. Kakati ku luno singa okwatibwa, singa osangibwa ngu ekiro wakati wa ssaawa ezo erojja kukwatibwa otwalibwe ku poliisi. Agambye nti ye n'abakulu abalala mu poliisi okutandika n'enkya ku Sande bagenda kuguma mu bendobendo ly'e Masaka okumala sabbiiti nnamba n'okuduumira ebikwekwete by'okufefeta abatemu. Tuina plans operation order yaffe, waliwo plans za media and mobilization zengeda kukulira, waliwo plans za operation, waliwo plans za communication strategy, waliwo plans za intelligence, waliwo plans za investigations. Kakati z'omulimu gwange wiiki eno jengeda kumala e Greater Masaka region kulaba nti abantu basomesebwa, abantu bamobilizing okulaba nti tuzizo mmenyi gw'amateeka buli mu kitundu. These are criminal gangs era sigwe mulundi ogusoose enkola y'emu gye bakoleramu kutiisatiisa abantu, kuwandika ebbaluwa mutuwe sente, bwe mba temutuwadde sente bujja kuttibwa, obumenyi bw'amateeka bufutiisatiisa abantu babanyage kw'ebintu byabwe era y'enkola. Wabaluse w'ekirwadde ekikwata ebinazi mu bizinga by'e Kalangala Ssese kitandise okusaanyaawo essamba nga kireesewo n'okutya mu balimi nti bandifiirwa ensimbi obuwumbi obuna obaweebwa kampuni ya Oil Palm Uganda Limited buli mwezi. Omusasi waffe Henry Lubulwa kaatuwa ebisingawo. Ebinazi ebiweza hekitaazi 65 okuva mu ggombolola y'emugoye bye byakonooneka nga mu kiseera kino abalimi babonaabona olw'embeera gye birimu kaakati. Ebinazi bino bigenda bikala era nga ebikola byonna ebigwa ku kinazi kigwa wansi ekiviiddeko abantu bangi okufiirwa ssente. Kyokka ekizibu ekikyabonyaabonya ebinazi bino tekinaba kutegerekeka kakati abalimi b'ebinazi ab'enjawulo bagenda kufiirwa ebinazi byabwe so nga tewali ddagala wadde nteekateeka yonna eyinza kubayamba okusobola okuwona. Geoffrey Mugerwa, omulimu w'ebinazi mu kitundu eky'enjoga mu ggombolola y'emugoye
ategeza Radio CBS. Tichimu kuziwe basanga, chokuwe binazi, beta ndiko kuononeka. Tebacha asobola biga nyuma mchimala, nga mchisera chino. Yari afuna kilo lukumi mika ye binazi, afuna lukaga atano. Nichibela nga chibazi, na hichina tesora kuengere. Walibado kuengere nga chivunda bovunzi. Katiechidala, ntibu, bifu mwabulade wana wakatoba ngeri ya masinya, wakasenze mtuwa uwe itamu, machuwoka bugo senga chugu. Ekitongole, chi National Agriculture Research Organization, NARU, jibuvuddeko, chato walibikola bie binazi biwerako, eri, eterekero lyabwe eri kawanda, okusobola okwongera okukebera kyekibira k'ebinazi bino okwonooneka kyokka tewannabaawo kizuuliddwa okusobola okulaba ng'ebinazi bino bitereera okusinziira kwa atwala ebyamawulire mu kitongole ki National Oil Palm Program Anthony Wanyoto abannaro bakumala ebbanga eriweza emyaka esatu nga tebannakomyawo mawulire ku ngeri gye bayinza okutereezaamu ebinazi bino ekiviriddeko era abalimi okutya nti emyaka esatu we ginaggweerako bajja kuba tebakyalina binazi ebyonna byafadda. Atwala kampuni y'ebinazi Kalangala ya Kalangala Oil Palm Growers Trust David Baliroonda agumiza abalimi b'ebinazi bano nti essaawa yonna bajja gezaako okunoonyereza kyekiviirako ebinazi bino okwonooneka awamu n'okufa. Ndi Lubulwa Henry kwa CBS FM ey'obujjajja. Manya obubono obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa dembe lyo ery'obwebange. Kimenya mateeka omusirikale yenna okutulugunya omuntu ng'akwatibwa ngamuna mateeka mu wada nkunyingi bannyonnyola. Omukozi w'ekitongole ky'okwerinda kyonna, obeere musirikale wa LDU, bw'okola ekikolwa kyonna ekityoboola eddembe ly'omuntu, gamba nga okulumya omuntu ng'obadde omukwata, gamba nga okulemesa omuntu okwenyagira n'okweyagalira mu ddembe lye, libeere lya kusinza, libeere lya byabufuzi, libeere lya nsonga yonna, omuntu gwe omusirikale ssekinnoomu, etteeka ligamba nti tusobola okuvunaana gwe ng'omuntu nga tetuvunaanye na kitongole ng'amagye oba poliisi, netugamba tuvunaana koporo afande jeno mumanya go ng'omuntu era etteeka ligamba olirira oyo gw'otyobodde eddembe lye singa ozuulibwa nti otyobodde eddembe. Akulira abakozi n'emirimu gy'ekiggu mu disitulikiti y'e Ssembabule ayimirizza omukungu wa disitulikiti eyavunaanyizibwa ku ponta ettaka amusindise mu luwummula olukake nga bw'anoonyerezebwako olw'emivuyo gye bagamba egy'ettaka gy'enyigiramu. Kao Malik Mahaba Amoti asinzidde mu lukiiko n'abakozi ba gavumenti ku mbuga ya Gombola 7 Walimi Jwala n'alagira avunaanyizibwa ku nsonga z'abakozi okuyimiriza Edward Mulema n'okusiba omusaala gwe nga bwe yeetegereza alipoota ezimukolwako ezirambika vulugu gw'enyigiramu. Edward Mulema n'ebimu mu bimu ku ebivunaanibwa mulimu okwebuzaabuza ku mulimu ssaako okumenya amateeka g'obutonde bw'ensi bwe baali bakuba ettaka ly'olutobazi ery'omugga Katonga ogwabula disitulikiti y'e Ssembabule ku Gomba ne bagabako ebyapa eby'obwannannyini era ono y'omu alabudde n'abaami b'amagombola abeebulankanya ku mirimu nti bubakeeredde. Tufunye okutegeezebwa nti staff surveyor abadde takola ate ntegeezeddwa nti ayina ne disciplinary issues mwenna mukimanyi nti nkyali mupya mu district naye oluvannyuma lw'okufuna reports ezo olwaleero I have instructed the head of human resource of suspending omusaala gwe okutuusa ng'alabiseeko ku district oba okutuusa nga tumaliza ensonga ze kubanga tuulidde nti n'okukola abadde takola n'olwekyo tetusobola kusasula muntu ate nga takola. Mwongeri ye mukao Malik Mahaba ategeezezza nti Gombola empya munana ne Town Council okuli Mitete na Kasenyi ne Katwe saako Mitima Kiyira Mabindo n'entuusi Town Council nti zigenda kutandika okukola mu butongole ku lunaku lwa bbalaza ssabbiiti ejja oluvannyuma lw'okulungula emyaka etaano nga tezikola kyokka nga kino nno akakiiko k'ebyokulonda kategekayo okulonda ne balonda n'abakulembeze. Musembabule kimanyiddwa nti tuyinamu amagombolola amapya agaakolebwa mu butongole naye gabadde teganatongozebwawo ate ne gavumenti eya wakati ebadde tenabakubaweereza ssente naye bwe twatuula mu lukiiko ku district ne executive committee twasalawo nti amagombolola gonna ago gatongozebwewo gabeere operationalized. Office ya kao egenda kuweereza abakozi kyetuyita skeleton staff sub-county chief accountant CDO magombolola gonna mapya ne town council emu empya basobole okutandikisa
magombola ago magombola getuogira ko gafuna elected leaders gaina abakulembeze nega wadete gaina staff atete gaina nansimbi nolwecho magombola tugenda gatandikawo with effect from Monday next week atete tugenda ba authority basobola kubiranga ba operatinga ku local revenue jabasoloza magombola gawo Ombaka achikita uwekula South Mbabazi Pasco atongoza kaifuo kutumbula ebyobulamu mu district ye Mubende ngazimba marwaliro sebufu bana ba Kintu alinebisingawo Omubaka mparlamenti owebu wekula Mbabazi Pasco atongoza kaifuo okuzimba marwaliro mu bitundu mujegatali okusokula banga atumbula omutindo gw'ebyobulamu mu kitundu kino Mbabazi Pasco enteekateeka eno agitongolezza mu ggombolola y'e Kiruma era ng'eggombolola yonna ebadde teriimu yadde akalwaliro bwe kati akamu aka gavumenti kyagambye nti kyo kibadde kitadde obulamu bw'abatuuze mu Matigga annyonnyodde nti mu nteekateeka eno agenda kugenda buli kitundu watali ddwaliro aguleyo ettaka basobole okutandika okuzimbako eddwaliro okutaasa abatuuze ababonaabonera mu bitundu bino n'okutumbula ebyobulamu mu kitundu annyonnyodde nti kino yakisuubiza bwe yali ng'ali mu kunoonya akalulu era kyatandise okuteeka mu nkola okulaba nga mu kitundu kino ekyebuwekula omutindo gw'ebyobulamu guyitimuka n'okutaasa obulamu bw'abantu abafiirwa obulamu bwabwe olw'okubula obujjanjabi naye nkakasa nti ebimu ku bye nasuubiza abalonzi nti nga munnonze kwentandikira bya bulamu wamu n'enguudo era onako olwaleero neebaza Mukama Katonda nti nsobodde okugula ettaka okugenda otuula eddwaliro eriri ku mutendero gwa Heritage Center 3 era ettaka lino lisoba mu yiika emu ne decimals ezigwamu naye nga nkakasa nti Mukama bw'anaaba nnyambye neetaaga nnyongereko era paati endala ey'ettaka kuba lino terimala naye emu ekira zero kati n'abantu amaaso gagguse nti bwe tubeera awamu tusobola okukola ne tutuuka waggulu nabagamba nga bannonda nti sigenda kubeera nakyemalira Ebitundu bingi mu kitundu kino ekyebuwekula tebirina malwaliro ng'era abamu bawalirizibwa okutindiga eŋŋenda eziri mu kilomitaazi 13 n'okudda waggulu nga banoonyawo okufuna obujjanjabi ekiviiriddeko bangi okufiirwa ng'obulamu buli olukedde Sebuufu baana ba Kintu CBS FM Mubende Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe agacya basafama Liigi ya Bungereza y'omupiira ey'ababinywera English Premier League etandise okutojjera ogugudde wetujjidde ku mpewo nga baagizi ba Arsenal the Gunners omupiira bagula bisamanyo Manchester City ekyazisa Arsenal the Gunners naye mu ddakiika kakano zizinaana mu nnyezi akayitako omupiira Manchester City ekulembedde goolo 3 ku bwereere nga zoolo zonna ezisonsose kumukumu Ilkay Gundogan yasoose okulaba katimba Fernando Torres n'atebe ey'okubiri Ebisinga wotu na bikutusa kumaulire gafaga ja. Banafi ya gisa wazino kanga malirize mbufunze. Polisi ya Uganda yungu daba sikale ya wasu bambi kumi vidi okuva mu kitongole cha Field Force Unit FFU. Eba weleza mbitunde vya Masaka. Mbendo bende vya Masaka kufefeta abatemu abatadeba na Masaka kubunkenke. Wabaluse wechiruade chikuwate bina zimbi zinga bie karanga lida chitisi za nyabalimi timandifiru ensimbi esuwa mumbi obuna ezibawe wa kampuni ya Oil Palm Uganda Limited bulimwezi. Akulile bie chikugu na bakozi esembabula imidizo mkungu wa district ye ya vunanyizwa kupunte taka musindi semulumu lulu kake ngabu anonyelezi wa kumivuyo jewe taka jibagama antia jenyigidamu. Gema ulida agisa wazino mbibale nyoku uliriza. Thank you.